Mutambule ng'amadiini gammwe bwe gabasaba. Kyemanyi wano si mwenna nti muli Bakatoliki, buli omu eddiini yo kyekusaba kyekyo. Mulekere okukyusakyusa amadiini n'ovamu n'ogenda mweri. Omuntu yenna akyusa eddiini akabonero akalaga ensi nti yali mwana muzibu okukuza ewaabwe. Kasa mubalaba nga bavudde mu ddiini y'abakadde baabwe, abo beera bazibu n'okuwasa. Olaba teyawuliriza kitaawe na nnyina, anawuliriza bbaawe? Bebano abantu abalowooza balina ebizibu, balina ebizibu naye nga ni ng'ekizibu ekisinga obunene yeye yennyini, ng'ekizibu kyasoba kyasabira okubawo yeye. Omuntu atasaba abeera nga atanaaba, obeerako ekko naye nga tomanyi, oba owunya naye nga tomanyi. Abantu abatasaba babulabe nnyo eri bo bennyini, eri ebyalo byabwe, eri famire zaabwe n'eggwanga lyaffe. Beeraba abagaana enkuba okutonnya ku byalo. Mwena mwenna abali wano nga muli b'amaanyi nnyo, gyokoma okulinnya n'abantu okwetaaga, mwerabirire. Mwe abalina ku ssente, omwana otya omwaka mulamba tebakebedde nako, lwaki mwekubako enjawulo? Omuntu akola ng'osula bubi, omuntu akola akafaliso keebwe kebaseeko emyaka 10. Why? Nabuuza abantu abatakyusa bintu ng'ebyo, olwo ababireeta mu ggwanga banaafunirawa? Si bamusuula eggwanga. Essuuka ozebaseeko kati emyaka 6 bwe zidugala, we muzooze muzooze kuume, mwerabirire. Abaana baffe bavubuka tubalabula ku siriimu, abantu abakulu tubalabula ku ndwadde zinamutta, pressure. Mwekuume, mwerabirire okulaba muno you are okay, you are healthy. Amina, amina. Buli muntu yenna obulamu bwo, you are the CEO of your life, you are the star of your show, you are the director, the MD of your life. Manage your life well, have some time to sleep. Mufune budde bwakukoza dduyiro. Ogejja otya amazima gwosinga ku kyalo? Ogejja otya amazima n'ogejja n'abadde bazaalibwa oli munene? Why can't you do some physical exercise okufuna omutwalo n'ogenda mu gym ne bakukwatakwatamu? Why? Mwe abasajja abakulu, myaka oyingira 70, naye mulina abawala bato. Maama w'abaana mukulu munno omuleka wali, ogenze n'abalala. Era okula omusajja akutusa enkizikizi muloogi afudde, naye mukulu munno ali wali akumanya, amanyi okutetenkanya ne mugenze. Abantu bamatira bwanna, osanga musajja myaka 75 bakyawasa, bazadde mu buli azaalikamu. Temwesaasira, mugende mulambule Mulago, mugende malwaliro, muleme kubeera no mu byalo nga temanyi kigenda mu maaso. Mutuukeyo, mugende mulambule amalwaliro gonna, mulabe buli muntu obeera ku lulwo ne famire yo. Ababuulidde nti ne Pawulo yakyogerako nti obutayamba baganda bo ate goba mubi nnyo n'okusinga omukafiiri. Ebigambo ebyo bikulu nnyo.